kulikayo mukuumulamu okwo program ekkuba ekyagenda mu maaso tulina Sheikh Idris. Sheikh, bwe tuba tugenda okuwummulamu tulese ekibuuzo mu ddiiro tulina okulera kwe kuno kwe twalaba mu program ziri ezaayita ne wabeerawo n'okulabirira kubanga n'omwana ataliwo osobola okumulera n'ataliwo osobola okumulera kulera n'okulabirira nze ndaba nga bintu bya njawulo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, guno omulembe gwe tuliko ogwa digito ebintu byoyogedde ndabye nga challenge z'amaanyi waliwo abazadde nga tagenda kudda mabega kwa bino bitegeeza kudda mabega kuddamu kwetegereza. Abamu amaaso gaafa bali mu gaalubindi ne gaalubindi zennyini zirimu obunankani obulala nga kumugamba okutunula ku simu okumala ebbanga omunyonyolezi apu nti eno apu etegeeza kino nakino nga tajja kubisobola. One, abalina tubibagobeko tubagobe ku digital muga omwana owange sawa kulaba na simu. Ekyokubiri, tugenda kulabirira tutya abaana bano tugenda kubalera tutya mu ndera gye tutagenda kwejjusa. Aliwo kye twayogera wano nti tulera abaana, let's raise children who won't have to recover from their childhood. Nti omwana ntagenda kugamba nti muzeeyi teyanfaako oba muzeeyi yankotogera, ekimu ku bibiri. Tugenda kubalansinga tutya wakati w'ebintu bino okulabirira n'okulera. طيب بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. kakati okubeerawo kwa tekinologi ono essaawa 24 si bwe kyali dda. Edda ffe twakulira wano mu Uganda twalinanga TV UTV etandika 12 eggala 6 otyo ffenanga kye tulina okulaba nereeta entimbe. Kati tekinologi yaleeta ebintu nga TV tezikyaggalawo zibeerako 24 hours naye yennyini tekyaggalawo. N'eri yennyini eyaffe eyaggalangawo nayo yennyini tekyakola ki tekyaggalawo. Kakati kiba kitegeeza nti abaana baba basobola okgenda ku mikutu egyo obudde bwabwe bwonna, era bw'oba tofuddeyo kubakugira kwebaka oyinza okubasanga nga beebase essaawa nga 8 oba 9 oba oluusi oli neyeebaka nga n'essimu ye ekyakola ki ekyagenda mu maaso otulo ne tumutwala naye nga ziringa ssaawa 8. Era abaana bwe babeera eyo mu bisenge byabwe basobola okubeera ku ssimu ezo oba ku taabu oba ku kiki oba ku kompyuta mpaka ssaawa 9 oba obudde okukya. Kakati kyendavudde kugambe nti challenges zongera eziriwo zongera mu budde n'okutunula n'okukanula amaaso bye tutabadde nabo. Ezimu ku challenge endala ez'amaanyi nti odiiringa n'ekintu ekitaaliwo nga gw'okula kyotamanyi kyotayinaako ki kumanya. Nti nange nga waliwo ebintu biyinza ogga ebyo nange nabiyitamu ebyo nange bwe bulamu bwe nayita. Era ng'osobola okugamba abaana naddala bw'obeera ng'olinga musomesa nti mu ebyo byonna bye batawanya naffe twabiyitamu naye tebiriimu mugaso ng'obimanyi. Naye kino ogamba abantu ekintu kyotayitamu nga nabo basobola okuga nti naawe kakati ati mu mulembe gwammwe mulala bino tibyaliwo ne lufuuka lutalo kati abaana banvumye bandabye mukamwa. Kakati ekyo weekiri. Waliwo challenge endala kwe kubeera nti tuwangaalira mu mbeera alaishu fi manakhin yuqaddisu alkhususiyat, nti abantu buli we bayimirira boogera privacy nankani omuntu olina kumuyingirira mu kino omwana rights omwana bwaweza emyaka bwegiti aba akuze ekyo ne kibeeranga kwegamba nti ebyo babyogera n'afuuka mwana waani bwakula okwegamba nti bw'obimenya kwegamba oba okoze ekivve owangalira mu nsi oba owangalira mu nsi ndala etakyaliwo.
kakati ebintu ebyo byonna bireetawo gundi bireetawo their challenges ebijja n'omulembe guno ogwa digits. Kakati kiri kyewabuuzizza nti tuteekwa okussa mu bwongo bwaffe nti ate yo ensi tegenda kudda mabega, abaana baffe eyo yensi gye balina okuwangaaliramu. Kakati ebyo bye tulaba nti biyinza okuba nga si bituufu, ate ebbali waabyo waliyo ebirala ebituufu era nga nabyo ate balina kukozesa mikutu egyo okubeera nti basobola okutambulira mu nsi. Tetulina kubibasalako completely. Anti kakati omwana ebintu byonna kati babikolera ku kompyuta, ebintu bingi babikolera ku kompyuta. Olid lwakuba nti kati ffe okusinziira ne ku level of development na biki ez'amawanga gano agamu agaffe, omwana alina okubeera ne kompyuta mu ssomero. Alina okubeera ne kompyuta mu ssomero. Kati okusinga kikyali ku level ya university, nti omwana bw'atuuka mu university olina okukola ki? Olina okumugulira kompyuta eyo, laptop n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Omuntu bw'abeera mu office takyasobola kugyewala. Kiraba? Kakati neeno mu masomero agamu bigenze bituuka neeno mu secondary. Kakati toyina ngeri bw'ojja kubibajjako ng'ate n'obulamu bwabwe n'okusoma kwabwe kwe kugenda okutambulira. Balina okukola research bagikolera ku net. Ate nabiri biri luddawa? Biri ku net. Biri ku net. Ya salaam. Kiraba? Kakati nti eyo reality nayo tuteekwata ogikola ki? Okugikkiriza nti weeri. Nti yensi direction. Nti yensi ye direction yeeri. Era bw'ogezaako okugamba nti obibagireko ddala oba eyo baleme na kubiyiga. Kuyiga kompyuta na kugikozesa biki kubanga oyagala obeewaze kino na kino na kino, ate tebajja kutambula mu bulamu. Ababo basigalidde. Ababo bajja kusigalira. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Balance eri wa Sheikh. Kakati katumaleyo na kano tugende ku balance. Taraju mafhumu al-ihtirami lil-kabir. Okusereba kwentegeera y'okuwa abantu abakulu ekitiibwa. Waliwo okusereba kunene wakati w'entegeera y'okuwa abantu abakulu ekitiibwa nga mutwalidde n'okurespectinga ebintu byebagamba nti bya ddiini oba bya kalica. Waliwo okusereba kunene wakati w'ebintu ebyo ebisatu. Naddala kwegamba mu bulamu obwawamu. Obulamu obwawamu oli agenze mu katale, agenze mu luguudo, agenze luddawa, nti abantu tebakyafaayo ku biki bye bambala. Tebakyafaayo ku biki bye bakola nga bavuga emmotoka. Tebakyafaayo ku bintu biki bye bakola nga batudde oba mu restaurant oba mu public. Tebangi tebakyafaayo nnyo ku biki bye bakola. Ebimu bikwasa ensonyi, abantu tebakyabifaako. Luli nga tobisuubira kubeera mu public. Mu lujjudde. Kati oli bw'aba ayambadde akagoye nga kakomera ddala eno waggulu eno. Owulidde? Afulumye atambula nga ye aga nti nze eddembe lyange. Naye kakati kuga nti naye kakati abaana bafuluma. Kati abo basanga bafaanana bwe batyo. Kugamba abaana baffe ki kye bafuna? Abamu bayinza okulaba nti eyo y'ennyambala entuufu. Kubanga oli atambudde ayambadde akagoye ako alaba buli omu amutunuulira. Va ku baana abamu abayinza okuba nga babatunuulira nga beesooza ne bakola ki, naye ate abo bayinza okuba nga be batono. Oyinza n'okulaba nga waliyo ababalaba nga bo babakubira na bukubizi nduulu ne comments ze bakola nga zikola ki, okikubye. Kakati ebintu ebyo byonna tuyinza okuba gwe oyinza okubeera gwe nange ffe nga tetulina kyamaanyi nnyo kye tusobola bikola ki, kubikyusa,
naye ng'ate tulina okugunjula abaana baffe n'okubalabirira. Kakati kiri ekyokuwa abantu ekitiibwa abatusinga tekikoma ku kubeera nti abaana tebakyawa kitiibwa bantu bali bewayogeddeko nti omwana yabeeranga wa kyalo ng'awoona ekitiibwa n'awa noono era nga noono asobola omukangavula n'abazadde bennyini awaka. Respect abaana gye babawa amaka agasinga obungi yasereba kinene awaka wennyini. Abazadde respect gye bawa abaana abaana gye bawa abazadde. Kwegamba nti abazadde balinga nabo abasalendalinga abakiwaayo nti owaayo embeera bwetyo bwefaanana oba abaana bakubuuzizza oba tebakubuuzizza omulembe guno bwe gutyo bwegufaanana. Kakati okusalendalinga okwo nakwo weekuli ojja okwataganye n'ebintu batudde bagalanidde ebintu ebalaba TV tebakutikkula tebagamba kulikayo gwababuuza ate kakati ebintu ebyo bitambudde n'omulembe guno tibwe bityo bwebikolaki bwe bifaanana. Naye ate mwana wattu bw'obanga okitegedde nti bwe bityo bwe bifaanana era n'omanya kikyolina okukola ate abaana era sitiiro basobola okuvaamu nga bantu balamu era nga bategeerekeka era nga baana. Naye kiba kyetaagamu obuzuukufu obusinga obw'enjawulo obusinga ku obwo bakadde baffe bwe batuteekangamu ffe nga batukola ki nga batulera oba nga batukuza. Kakati abazadde bazze ne batabika ebintu bibiri, ne batabika tarubiya ne riaya. Awo ne batabika okulera n'okulabirira byanjawulo. Okulera bwe twogera kulera kiba kitegeeza okuyingiza mu baana values n'empisa n'eddiini ne skills n'okubalaga ebintu bye balina okujjumbira oba okussaako omulaka okuyita mu bulamu bw'ensi. Ekitarubiya kwe kulera abaana obayigiriza empisa obayingizaamu omwoyo gw'eddiini obayingizaamu skills kugamba ebintu omuntu byalina okukula nga abimanyi ebisookerwako si byanjawulo nnyo. Abaana kwe kubeera awaka ne babeera nga basobola okwoza ebintu ekyo kiyamba bo mu bulamu bwabwe. Basobola okuwaata emmere, basobola okugifumba, basobola okukola ki, basobola bw'oba olina emmotoka basobola okukoleza ku kamotoka. Nekitabeera nti abaana bali mu luwummula gaana galenzi gakulu gali mu secondary naye era ofuluma waka ero otoola omutwalo oba 15,000 zakwoza mmotoka bali mu kukiringa. Kakati ezo skills abaana balina okuva awaka nga bakola ki? Obulamu togenda kubeera nabo lubeerera kiraba. Ate era abaana gye bakoma okubeera nga babuvunaanyizibwa ne bw'obeera nga enfuna weeri osobola okubeera n'abakozi abasobola okukola ebintu ebyo. Si kituufu abaana okubakuza nga ebintu ebyo tebakola ki? Kati eyo tarubiya yendera ti omwana alina okubuuza abantu, omwana alina okuyiga okwesala enjala, omwana asanirira, omwana ogolola ku lugoye, ayala obuliri bwe, essuuka ze n'engoye ze yazooza ne wabeera nga waliwo ebyuma bino washing machine kale azooleza omwo naye nga yazoozezza atutta obuvunaanyizibwa. Owulidde abaana abo okujja n'otuuka mu masomero Allahu akbar noga tuli ku kino obulokaaba amaziga ng'omwana baamuwa engoye za uniform zonna n'azisuula zonna eddugala gy'asuula n'akubira omuzadde oba omuzadde azze n'amugaa nti baagibye ye gundi yokka gye balina ne bazironda eyo nga ziriko amannya. Kale waliwo abazadde ye buli bamugamba nti baagibye bagi ng'agula endala. Omwana bwe essuuka n'azigira bwe baba tebafuddeyo bano bandi osimanyi wadde ni metroni tebafuddeyo kussaamu maanyi ga njawulo
asobola okumala ettaamu nga tazoozezza. Kiraba kakati ebintu ebyo kiba kitegeeza nti abaana abo tebaliimu kulera. Naye Sheikh abamu bakozesa fujja abaana abalenzi naddala. Kakati efujja eryo era omuzadde ng'ogasseeko n'abaana abamuyambako ng'abasomesa be balina okulikola ki okulirwanyisa. Kati omwana omu bw'amanya nti essuuka ze baamuweeza pinki oba eziraga obukyafu nti ziddugala tazaalaako ku buliri. Kati abamu tebazaalaako, kakati abalala ne batandika okubbeeteeza abannaabwe. Kiraba kakati eyo etarbiya eyeyingizaamu abaana empisa ne bayingizaamu eddiini ne bayingizaamu ki. Kati riaya kwe kulabirira. Kati riaya okulabirira okwo kwe kuyingiramu okubeera nti obawa bye baagala, basasula school fees, bwoba bwana buto buno obugulira ebyokuzanyisa, akasente bwe kabawo wekali omwana bw'aba akuzemu bw'ati osobola omugulirayo akagaali. Ebyo biri mu riaya, si tarbiya. Okulera ebyo biri mu kulabirira, si kulera, si kugunjula. Ekyokugunjula kirala. Kakati abazadde abasinga obungi twabitabika. Bwe tukola kino ekya riaya tulowooza tukoze tarbiya. Okugunjula n'okulabirira. Okugunjula Sheikh kwawula nnyo ku kibooko. Kwawula nnyo ku kibooko. Ffe twakula tumanya baga nti mwana yeetaaga kugunjula ng'ogamba ogwo muggo. Kaakati kibooko eyinza okubeerawo koolu olumu oba mukasi mu ngeri etali eneyitiridde, naye nga abaana bw'obanga obadde obeera nabo babagunjula mu kubabuulirira na kubalagirira. Okubalaga kyakkola. Nga bwe twayogera nti abaana bw'oba obayigiriza ebintu n'obabuulira ne asibaabu. Ensonga. N'obabuulira n'ebizibu ebiri mu nsi nti bannange baana bange muli wano olwaleero muli mu maka gange. Naye temugenda kubeera wano lubeerera. Oba nange sigenda kubeerawo olubeerera. Mujja kutuuka ekiseera nga buli kimu kyonna mu bulamu bwammwe mwe muyina kitunulidde mwe muyina okukyetuusaako, mwe muyina okukyekolerera, mwe muyina okutuuyana. Kiraba kugamba ogamba nti ebintu ffe twakula tebabitugamba naffe tujja bigamba abaana ab'omulembe guno sibeemu omulembe ogwammwe. Bano balina challenges nnyingi. Kakati bwe tukolako kino ekimu kino ekyokulabirira ne tulowooza nti nakiri ekya tarbiya kikoze eki nga tumaliriza oyajja kubuuza ekyo kyogaa nti abaana b'omulembe guno si gwe guli ogwammwe oba ogwaffe. Ajja kugamba waliwo abantu abalina ebibuuzo ebinyiiza nti bali balina musaayi gwa guliini, ffe tulina gwa reedi, ffe tetwavaamu. Anti omuntu ebintu bino byayitamu obwongo bwe bye bulaba ne bye buwulira birina kinene nnyo ekibukyusa obuki. Kakati bwe bibeera ng'ebintu ebiriwo olwaleero abaana bye balaba tibyaliwo ku mulembe gwabwe, kiba kitegeeza nti bino ebiriwo bye balaba bye bawulira ne basigala ng'omusaayi gwabwe gulinga ogwaffe. Naye kiba kitegeeza nti tulina okukyusa mu ngunjula gye tubakola ki gye tubagunjulira. Ate era ekyo kikulaga nti olw'okuba omusaayi gwabwe gulinga ogwaffe kyangu kyakubeera nti bwe tuba tufuddeyo tusobola okubajjamu kubanga omusaayi gwabwe gulinga ogwaffe. Sheikh wunzika. Kakati kampunzikire ku omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nolwekyo bwe tubyogera bino omuntu aleke kulowooza nti twogera mu bwogezi. Ebintu bino bwe tuba tubifuddeeko bituyingiza omuliro. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Andi kubagambe nti wali abamu naye kati hadithi egyeyongera mu maaso nti warajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulu an ra'iyatihim oba an ri'ayatihim. N'omusajja avunaanyizibwa ku bantu baki b'omu maka gwe wa huwa mas'ulu an ra'iyatihim. Muru awladakum bis-sala, mulagirira abaana bammwe okusaala nga balina emyaka 7, mubakangavule mubawoozeza emyaka 10. Wafariqu bainahum fil madaji, mubaawule mu bisulo.
kati okirabira nti yetukagana ne gundi na bino bitubadde twogerako okubawula mu bisulo kiba kitegeeza nti tarbiyatuhum ala al-iffa osobola okubakuza nga bayina ensa nga basigadde bantu Sheikh gundi gyobadde abaana abawala babeera n'ekisenge kyabwe kibeera kyabwe nga tumaliriza ndaba nga gundi gyobadde yogerako khususiya privacy rights ndaba ate obusiraamu bwe bwagisooka okugiwa abaana kubanga abaana bwe osobola okubawula mu bisenge abalenzi n'abawala olubiro bawadde privacy kakati eno khususiya ey'ebiseera bino privacy ate bo baagala ebeerewo mu bintu bikyamu y'obusiraamu bwaga privacy eri mu bintu ebituufu bo bagamba kukola bye baagala ne bwe biba bikyamu ate bagambwako privacy eri obusiraamu gye bugamba eri halal eyensa eri gye omubaka gye yatuuka okugamba nti singa omuntu ayiswa amaaso ge bwati mu katuli k'oluggi alabe ebiri munda ne bwe bamufumita eriiso oli amufumisa abatalina musango kubanga ayingiridde privacy kati privacy busiramu gyeri nnyo naye ng'eri mu bintu ebituufu ate ebiteekawo ensa ebiteekawo obuntu bulamu sikuleka nti abaana bali eyo tebagambwako saagala kuyingira mu ddembe lyabwe yazze ne mukwano gwe saagala kubalingiriza la hawla wala quwwata illa billah waliyazu billah Sheikh tuyanza nnyo barakallahu fik bannaffe abazadde abali eyo nsuubira abazze batambula naffe program kati ziweze nnya kituufu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo bino bitubeere bya mugaso okubanga bikulu weewaawo obudde wano mu studio tebumala naye ebikoonebwako noonya omuwalimu wo akwongererezeeko kuba nsuubira nti eriyo omuwalimu awagira empisa embi ne bwe tuba twawukana mu bintu bingi naye ate awo teri muwalimu kabeere munaddiini akkiriziganya na mpisa mbi era olaba munaddiini akkiriziganya n'empisa embi oyo abeera si munaddiini abeera musige nti alina kyeyajja okukola ekirala naye nga bw'oba nga olina kyotamatidde olina kyowulidde nga tono osobola okutuwandiikira osobola okutukubira essimu zebatera okuteekako awo n'obuuza ebibuuzo oba oliawo abawalimu bwe banadda babeera banaabiddamu naye nga byetuwuliddeko tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusaasire tubitegeere aye tubiteeke mu nkola atuwa abaana abalungi abalongoofu abanaatwesiimisa ne bwe tunaaba tuvudde mu dduniya tubasiibulire wano nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh